mumanyi kubanga nako mugende South Africa 2019 oba December oba November kati era byonna bana bebala basimanya ate bifana ani simanya ate batandeyo biri bambi baleke nate leva abantu kwe bakitadde kiiseewo we kyandikomye you know kati ndowooza naye nakozesa advantage eyo nagamba kaba confusing maybe emitwe but in other sense omwami simumanyi simulabanga nako titumitinga ngako nti watu wali tumitinzeko. It is the final channel, Be In The Know. Echichi agenda maso kumitimbaga no kona. Lwe rutaro wakatu wa Dax Katero ne Momo 19. It will end in tears. Echata ambula agenda maso. Agaka kwao, Momo 19 ye ya mye okudiza Dax Katero mahari. Zima ngambe njiziteke walinziteke period. Era Momo 19. Na wera na gamba tino mama Dax Katero tava ku TV tava ku mikutu ulio mwamu boza checha atu kakumuwarao chokaye mamu gamba biveko na gamba ito tajia chisovola era nalabieko mama wangi ne mlamu wangi nalanga mpisijensi unga kumauli toi za mgamba mwana achia vitu kusosyo media nenga atina olimuchi olimu kamera Momo 19 na atende MPCMB Dax Katero zaalina mboyi nzoti oku nkuba muraga oyo yenna Toso ako to start chance wakina the things are not working don't take ako muno luimba wenu chuk doesn't make sense tino sewa kaimba wasajja kusajjalata Dax Katero ya kaimba ngera akuba Momo 19 ndiye sewa alavika yali atukiriza cha dini ya Usilamu tugamu musajja imba kusajjalata abasajja musajjalate teyako myawo ebizibu nga byeyongedde okulinnya enkandago nakuba olulala waki wagaba enswa zange kati olulerwa amaze egobe mu kibya jukira nakugamba yayimba oluyimba lufu yandigambye lwaki wabuusa enzige yange kuba enswa eba ntono nnyo ku Momo 19 waki wagaba enzige yange natalegwe wagaba enzige yange ebintu bizibu nnyo naye waliwo WhatsApp voice notes ze nafunye eza Momo 19 nga anyonyola kiddala ekiri ku bulamu bwe era ndowooza katutandikire wano waliwo omusajja gwe bayita Medimo Momo 19 yabadde amwogerako bw'ati Medimo bambi omwami oyo simumanyi physically simulabanga nako Momo 19 n'amala era n'agamba abamuvuma bonna nga mumuvumira omusajja ono mu South Africa mukikola mu nsobi kuba ye tamumanyi bantu banvumye abantu boogedde bye boogera okunvuma tekyalibadde kikulu kubanga bye twabimanyira batukoma everyday nibwo oba tolina tte bakuvuma naye wabeerawo ekintu ekyonoona imeji y'omuntu buli muntu ali nga jajinga olw'omwami oyo obanga anvuma olw'omwami oyo bambi akola nsobi omwami oyo naye kenyini musobola omubuuza simumanyi simusinkananga nako ekibuuzo ffenna kye twebuuza Momo 19 agamba atya nti tamanyi musajja ono ng'ate tava ku nnyonyi buli ssaawa asiiba ku nnyonyi ate baatugambye oli omusama we South Africa naye oyo aba musama omusangoma we South Africa nti naye siwaba agenda kulinya mu kya wakati n'akanyonya akalinya paka Dubai ng'ekimutute kulinya ku kya wakati naye Momo 19 gw'okyogera kooki kakati nze omuntu yako mugende South Africa mu 2019 ogamba otya nti obadde ng'ondaba n'omwami nga tupepeera so bambi ensonga z'omwami sizimanyiiko abannayuganda kyenjagala okubagamba abantu bange era buli muntu ali nga jajinga olw'omwami oyo obanga anvuma olw'omwami oyo bambi akola nsobi omwami oyo naye kenyini musobola omubuuza simumanyi simusinkananga nako nze ntandise okumanya actually kyenyinza okujukira nti we twali tukyakola roundabout twakolako Skype naye it was my first time okola ate sijjukira nawe yali afaanana you know kati ebigambo bino bisusse bambi abantu basobola otandika ekiboozi kyabwe nga bo bakifunamu n'ate nga boonoonera omuntu omulala omusajja tayinza kupositinga nakupositinga n'ateekayo obutima bwalaavu bwonna n'ogamba nti omusajja tomumanyi kakati folokwa tetulina powers zogenda nti obeera na togenda kujootuza abantu ono bagaye nti bannange si bituufu kati era byonna bana bebala basimanya ate bifaana
Anis mani ati bata leo biri bambi baareke echa mazima chini ntio mwami omedimo simu mani I've never met him simu sinka nangako waliwa bagamba mbuno opepe ya nyo no musajyo no chitufu ndidara opepe ya nemedimo kakati nzomuti yako mogende South Africa mpiri kumina muenda ugambo uti anto badengo ndabano mwami omgatupepe ya so bambi nsonga zo mwami osizimanyiko abana Uganda chinjagalo bagamba bantu bangira buli muntu ali nga judge ngolo mwami oyo obanga mvumo olo mwami oyo bambi akola nsobi omwami oyo naye kenyini musobola muvuza simumanyi simusinka nanga nako nze ntandise okumanya actually kyenyinza okujukira nti we twali tukyakola roundabout twakola ko Skype naye it was my first time okola ate sijukira nawe yali afaanana you know kati ebigambo bino bisuse bambi abantu basobola otandika ekiboozi kyabwe nga bo bakifunamu n'ate nga boononera omuntu omulala ebintu bino si byakatandika kya kikujjeyo essaawa eno okwogera ku mbeera eno naye muna egenza okulaba nga kikula abantu banvumye abantu boogedde be boogera okunvuma tekyalibadde kikulu kubanga bye twabimanyira batukoma everyday nibwoba tolina ze bakuvuma naye ati wabeerawo ekintu ekyonoona imeji y'omuntu kati Medimo okupostinga yabadde ategeeza ki gw'olaba kigatta mu bakazi bonna mu Uganda n'apostinga gwe lwaki teyapostinze ani nuwaji oba spice oba ani wachi gwe ya ino tunyonyolo baya ino panyonyola wachi achikola bwato kumuntu batasika nangako okay ate Brian White nawe wampostinze tugambe muno Brian White kati ye Brian White oba yeah Brian White is a friend and a client atuwagira kunapa mkago so atuwa business he's a good ye muntu agalo supporting abaana abato bwala bango ina kyokola nga asobola okukuwagira ate akkiririza nnyo mu bantu abalina kye bakola bwoba olina kyokola akukkiririzaamu so he's a good friend kale kati ebya dakisi tubyogereko tutya kiki oyinza okwogera ku bya dakisi kati emboozi eriba ya lulala eriba ya lulala Timu Momo 19 ebeerawo nnyo mu kuvuma mu commentinga n'okugamba buli omu alina kyayogera. Ffe nga bannamawulire, tunoonya amawulire oba malungi oba mabi. Naye obuzibu bwetusinga okufuna ze komenti ezituvuma naffe ne tuwongamu. Kati abavumi bo bano oba abawagizi bo oyinza bagamba ki? Bingi bye mbafumbira engeri gye nkomawo bagenda bati balabanga kegenda kuba yanjawulo nnyo kyenyinza okubagamba era mbaagala nnyo be ku bigambo bya social media mbaagala nnyo nebalaba kiki nebalaba muyaga nga gukuya nebalaba ki abantu abakufuddemu bo basigala bakuwagira so bambi mbaagala nnyo Timu Momo 19 mbebaza bebali nnyo kunjagala bebali nnyo kumbeererawo oyo ye Momo 19 Orutalo nabagamba it is a developing true story. Dakisikatero tumunonya na Dakisikatero. Orutalo la ikaruwa mususeko. Olaba kati ya maje mama ya kute mundu. Kyali wange Dakisi simanyi. Yodayo na joli wandifu vyo kulaba ngotuka kudafaino chano. Mwemu atandika dafaino chano. Dakisikatero spicy palaso. Mwemu ajitandika kati toso ula kuwa payonia. Adene tukunonya newe kweka ngofuse chizivu. Jangu enyonyoleko mganda wange ojimanyi bulungi saidi yo sisobola jivako saidi yo sisobola jivako wadare ne Momo 19 saidi ye embera nino jiwereza amazima no wenkanya na ye ngagwe boli Dakisi njagamba ndi Timu Dakisi kambere kale Timu Dakisi na ye Timu Truth ndi Momo 19 wabali ne chitufu cha yogera nja kubanchi kuwa na yewe naba nga Dakisi Katero munonya Nchimanyi Dakisi Katero mu bintu bino ebyokwawukana abasajja banyigirizibwa nnyo ekyovola bangambye ndi Timu Dakisi abasajja banyigirizibwa nnyo mu nsonga zino ez'okwawukana ddala ng'omukyala akusingako kulinnya afuuse sita simanyi lwaki abakyala basita batulugunya abasajja mu ngeri naawe gy'otayinza kukkiriza ate ne basirikira eyo kati musajja ato Dakisi Katero Saja watu gamba asima gold ne tusaba wale salafu ne gold omunje nnyo aleke wawo kujogebwa wadde wa maulira agatambula muyayozo obupale yayoze ebintu
ebintu ebyo yabiko wanagambo wa isika loko down nange naliko sita kangende mugolodi wange mugoldi eyo ebizibu jebye yongeredde dalo okuva nekali ntwewunya Kola wabanaye, bintu mine vyo kufuga supidi, nkwagala, nyanjula, wo, sagala, nchete gereza, chava sita adinga. Ilanga mabu gambi, wajaka kugamba, chaku sita adinga. Ogambo, no maraku nsoma paka mubienda, abata somye paka mubienda. Tula vye, ebizi uye wafunye. Toi inza kube ilanga, badnobo naba wukirao mchizi uchechimu. Tuteke ye chifana njibagambe, it will end in tears. It rather not begin. Netu sigalao, netu gambo manyi. Katu sigalao, kubalancing the equilibrium. Katuli yao, tu balancing, katuwe balancing. Na hewe na hewe yako yuwa omu vidi. Sina mu vidi guwako yuwa omu. It is the final channel B in the no. My ex is my capacity. Chenyizo kugamba. Yeah, you are my future. My ex is my capacity. Yeah, you are my future. My ex is my capacity. It is a final channel. Kamba kuono raga tuvoa. Chigisaka. Sandero. One origin. Best. We gonna mash them well. Does it need a minuma? Echi wato chana musika. Rosikula ya siruma. Baby, the way you whine it, girl, on kubia vako tick-tack, gemazina, kozina, na yekuka kasanja, gazina, girl, wabula na madide, bekola binyuma, bagambo kwa fekunyuma, girl, biozina binyuma, tick-tack, emesekeke, je, kapewa ya kujia, danzolo tuku baba, ya yeba tutieno, ulirengo meno, benji watula, benji fundula, benji konkona, benji bongako, girl, you are my future, is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty. Well, does it need a minuma? Echi wato chana musika. Rosikula yesirumara. Pandata mundongo kweno nyantipwe. Does it need a minuma? Echi wato chana musika. Nyo masiki noze kasuka Eri yone zibaka Danso ka kongolino Jukira mabirezi motibaiti Kumatira nyo my girl From up, up to down idea Mabirezi motibaiti Ya jankale nyensi Kati koko na rako konko na muti Danso kati fetuka kubye original Slap we My girl, slap we Give it a run Girl, you are my future is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty. Well, does it need a minuma? Echi wato chana musika. Rosikula yesirumara. Pandata mundongo kweno nyantikwe. Does it need a minuma? Echi wato chana musika. Sonji kuba, chiroba misane dagarandi kuwa Friendly match te muba ndobo Kazanyo bozanyo toba nanugu Mwena baba we, noliba muwe Bakuwe chonyo atotunula nyo Wani madona tinenyiga Ama sanyalaze ne kagenda Katina tinumbye wopya Kama virizi mukampala Datuto yeyo jendese From up, up to down there Girl